Ekiri mu maka ga Fiona Nyamutolo ne Eddie Kenzo omuliro gukutte era nga byonna byonna mbiyina maasaawo naye nga muzikiriza mire nga te mbabuuzako buli omu gyasinzira okubeera nga te agoberera big up ne soft guys amu balinyowe ddala okubeera nga te omuntu ogasseeko naddala mu ba subscribers abapya era nga wano tubeerawo n'amawulire nga bagatambula mu ggwanga Uganda ne bwe ggwanga yonna yonna oba politics oba entertainment gwe ky'obamanya buli kimu kisookera wano nga tekinaba kubeera nga te kisaasaanira ewala so nabwe kitobeera nga te all subscribing bw'obanga obadde tunakubeera nga te osubscribing liking a video ate sharingirako abalala bino byembaleetedde wansawo mu comment section njirekawo naawe n'obeera nga te okommentinga ne tubeera nga te tuwayawayamuko of course ku nsonga nga bwe ziba zigenda mu maaso nga bwe natandise mu ntandikwa nti ekiri owa Fiona Nyamutolo ne Eddie Kenzo balumbiddwa era nga waliwo akatabi kengenda okubeera nga te nkuzanyira Fiona Nyamutolo babadde babakyaliddeko ewaka Walian Skin yabadde abakyaliddeko wabula Fiona Nyamutolo yalaze empisa ezekika ekya waggulu bwatabula kajuisi bwakagira kinono kyatabudde abantu era ne bava ne babeera nga te boogera ebigambo ebyenjawulo ogenda kuteekawo wansawo komenti agwolowooza ki ku nsonga eno wama minisita yandisobodde oba yandibadde akola emirimu bwegiti lwaki Eddie Kenzo tabeera nga afunayo maidi nabeera nga ate yamuyambako okubeera nga agabula abagenyi binono byonna byonna ngenda kubeera nga te mbibatirawo awo nekira kyenfunyeewo kiraga nti mu maka ga Eddie Kenzo ne Fiona Nyamutolo teriyo maidi n'omu emirimu abambi ono Fiona Nyamutolo yaje kwasaganyiza waveri mu ofiisi okumala okubeera nga ate ateeseza abantu ajja butereevu n'abeera nga akola ate emirimu gy'ewaka ndowooza omusajja teyandyagadde kubeera nga ate amusembereza obuwala bonna bonna anyway ngenda kubeera nga te mbateerawo obutambi awo musobole okubeera nga te mulaba biki ebiriyo sayidi eyo ate oluvannyuma nkwongerezeeko ne vidiyo eno bya Betty Nambooze nabyo nno si birungi n'akamu akatami kayina maaso awo nako kawe obudde obeere nga ate okawuliriza kankomawo ate muvaawo. Nyamutolo nga toyina mpisa. No serving abawe ebyokunywa ng'oyimiridde. In fact, no serving abasajja ebyokunywa ng'oyimiridde. Nga tofukamidde nako. Nyabo oli mu Buganda tolya kyoli. Ewamwe gye mutafukamirira abasajja. Oyina okugoberera ebyobuwangwa n'ennono eby'omu Buganda. Omusajja oba omuwa ekintu kyonna kyonna bbaawo. In fact abasajja oba omusajja ekintu kyonna kyonna olina okufukamirako okumenya ku magulu. Kino kye wakoze waswaziza nnyo Eddie Kenzo. Wamuswaziza nnyo Nyamutolo. Tolina mpisa. Anyway, kati oba bano ababiri okusisinkana babala kaki Eddie Kenzo ne Alien Skin. Naye kyonna kyonna kye babala babala nti bagenda kukuba Bobi Wine beegatte babiri bakube Bobi Wine kye babala nga bakozesa ssente z'omuwi w'omusolo Nyamutolo agenda mu gavumenti n'asaka ng'ateeka mu bana ababiri mbu bakube Bobi Wine kye babala ekyo kye baliko kye babala Nyamutolo yagenda okubeera sponsor nga sponsoringa bano bye bagenda okukola ku Bobi Wine era bafutu soja mubeere ready. Waba na babiri basisinkanye tebigenda kuba birungi gakabi nnyo kali eyo kadoma soka kubeko Peter kadoma mwana leka kali kasinga omubisi gw'enjuki kalimu ne buno obuntu buno nawo bulungi nnyo banga okuzane ko kadoma gwe ebya kano ya linga todi yabo nabone papula tobulya mwana ono kadoma nabadde jo mchalo ali bichwa bichwa ngeto abade ne Fiona yada mpaka nyambo kadoma tali iyo bichi we buli chiswa buli chiswa buli chiswa nebda nze we Peter katambu kadoma yakola bwati ndamundi sako mbuto bamkulisa ako
kati nemalangende wajjaji asamanya katiki banya namusimange yonga tuchali bato kati ene nyumba enyumba ale kati wanotu watu achije ofiti nyumba zetakazi bako amobu mabwa kadoma bwe muti nga pa ipunga kaseke kati anti nze wanatuki wajjaji kinalia kaka watana ndi samanya koke bakola ti walina mwaka mmo samanya koke baliazi nalimanya kadoma waingira nende atemba desu ezamazi wasikwe fumba madesu kala bankobwe kati katagali njoba manya kaka Lakini sikila iminga nyo. Bajaja bafebali wonge government echuka. Balwana. Libalwana. Kakanga yaliwo. Mhm. Mero chimanyi nkinze na sinzo liye chinene. Okuba lwe namusimye ndia. Kubogo wakozeje. Eramwe mugenzo okujanga na tero. Oli wa demelo tugamba mwana mpola mpola. Emulekera. Oli tumanja wa mujje mwana kadoma. Atebo tukana tutubake enso bi. Mhm. Mama namusimye na chino natuseo chiro. Mticha mama beti nambozi ni koja wange muanga chivumbi. Nino kutambi buenda pa kutambule na kuzino ku social media. Na ye chine uonji sabo na baba imiri demu. Baba vunana bisanja bisatu. Tekuli haba vunana kubaza sako. Tekuli haba vunana kubaza rugudo lwa chitundu. Tekuli haba vunana kubaza nkula akulana. Tekuli haba vunana kubaza maruwa lido. Na baba vunana chimu. Wetu watu wakala ukulwanyisa Museveni ya veo. Neba na abafe basokeba veo. Mububunza abagala ukubavuganya. Sima ama nchimala ukulaba antibasobolo ukubawangula. Bagala musoke mbavire mubeiru lile kubo. Boba jeba tuwale chiwede katechonza chimala bumazi. Okukunyweza nenga. Lwacho liyamu tida ya gala goba ganya mugoba ganye. Namboze ne muwanga chivumbi weba ngateba guanide. Nga goka kasoya gala chifocha api. Irango ya gala kutusa buweleza mubandu. Bangu nyoba kuangula kubanga tewali muntu wa kuangula nga muntu ataguani de. Na ya te kwevo gamba nteba guani de. Toya gala kulabi kila na baku baloti pepa. Chite gezo vero batite buti. Abantu be mukono. Na abantu be butambala. Temukiriza bu gurupu gurupu waba tzedeke ziba nuba. Obadja kumula moku ba ugula. Mwemwa sose ne mwebuza, lwachi buli ayimiridde ne Kyagulanyi mu nsonga eno nga yaliko mubali yakubwa. Egwe kyogamba nti fabe butambala tukoye nnyo muwanga chivumbi okusinga abe Masaka ebakoye bwanika.
Wani kasule chilo chimuno mutamiru wawo. Gocho gama di Mwanga Chivumbi. Atusobe za nyofabe butamaro kusinga wani kawasobe zabe yo jachiki ya simanya chimanya kabonera. Jasinzi la naimia na gatu tesene Museveni na inga mchitundu mwasinzi di. Okuwa gira batesene Museveni muli mwentana za abafa. Uruwa Museveni guaya gara mutesena hii. Gwecho gama ntichimuanga Chivumbi ainachasove za nyofabe butambala. Okusinga mpuge Masaka. Mkungwe jachikirira. Olo ozantira tuwa mchawa nyofabe butambala. Okusinga be mkungwe bachawa mpuga. Gwawali sosene webuza. Lwachiba na ababiri. Kubanga tuina mwela abarudemu abalala. Ne lwachiba na ababiri. Bana ababiri echiba vunanya. Bino tuwa bitandika fena lwachi mubitule kamo. Chokanga ate boba na ababiri. Mukubitandika balo ozanti babitandika lwa Uganda naye babira banga biweta bigenda wa musajja ne babuka munti ensi tulijigamba tutya. Oyo kojja wange Mwanga Chivumbi. Sirwa kuba kojja wange kubera na mukubana ko. Zegwanga lirisoka. Oyo kojja wange Mwanga Chivumbi. Birabini. Kugamba nti naye amazima gabeera mazima. Nino kuyimirira n'abantu ne wankuba domo kwano go gubawo naye Uganda first chechimu. Noyo mama Betty Nambooze. Gutolowoza nti nze waliwa singa oba waliwa singa Nambooze okwagala mpuga. Oba waliwa singa Mwanga Chivumbi okwagala mpuga. Naye omuntu walumira kuli agendo koza kibeera kiralamu. Oba omuntu womulaba nga akutte sowani agenda okuyiwa emmere ate gy'abadde asinga okwagala ebeere egaze. Kyekiba tondugunyisa. Kyekiba bonyabonyesa. Chovula ba, nori ya muru nzi wembizi za jeno sale, njogela kasibante Moses. Na eva amu jayo kubanga bala bate ya rafiti ngo kuruanyi saba, nongaba no evali mkuruanyi saba mpuga. Statement ya Mwanga Chivumbi kunguzi zito wanyo. Na ya Nambooze kunguzi, zito wanyo. Kukusinge yange ye kulia kubanga nzi wye njogela. Abu bayaga. Kakati, naembu bamulete demachi. Azayo gerebi echi jega. Atude. Omanyi munupu okufuna kadi yayo oyina kusoka kwefuula musiru. Zebeti Nambooze gwe mmanyi madamu ticha. Manyi bina bikwala kwa esiro za kubanga mukazi mugezi nnyonnyo tetwagala bagezi. Twagala kujja Museveni by all ways, by all means. Twagala balumirirwa mu Uganda. Twagala bagala Uganda. Chokate gwalowooza nti oli mugezi. Obera musiru. Kubola bono gwalowooza nti musiru. Alabye obwetavu bw'okujja Museveni. Gwalowooza nti oli mugezi era yasoma. Nga tonnabulaba ani abeera musiru ku mwembi. Gwayagala ba intellectual. Ng'ogenda kumala okuba kuna ba intellectual bana. Era omunzike ng'obuwanguzi. Oyina bunoonyeza mu bannamba lujega. Ffe situwagala bagezi. Era situwagala ba professors. Kubanga ne wamwe gye bakuzaala ekyerima ebutambala. Sisuubira ntuweerako ba professor abana. Ne baba basatu sirowooza n'abantu bo baliko bameka. Be basinga facing ebizibu. Kati twagala omuntu amanyi ebizibu by'abo abantu. Twagala omuntu alina obwetaavu obw'okununula abo abantu. So si muntu yasoma. Olowooza singa byali bya kusoma lulete yalifuza emyaka 9 amini nafuga emyezi 2. Lwaki Idi Amin ow'ekyokubiri. Ye yafuga emyaka 9 lule Professor Mulamba nafuga emyezi 2 bujega. Kwerowooza nti oba mugezi na kwerowooza nti wasoma nnyo. Nambooze ekiyina mujisayo ne Mwanga Chivumbi ekiyina mujisayo. Bafuze ebisanja bisatu. Bwe tuba twagala okugoba Museveni tuyina naffe okusooka okubeera ekyokulabirako. Bano basooke baveeyo oli mujega. Museveni awamba abaana b'abantu lwa ntebe, yatta abaana b'abantu lwa ntebe, yasiba abaana b'abantu lwa ntebe. Gwe Museveni asobola okukakasa nti bw'ogoba Nambooze nange ngenda kukuddiza obuyinza bwo. Oba wali owuliddeko omuntu akompleyini nga yenna mu kkooti nti Nambooze yanzibye obuwanguzi, Nambooze yanzibye okuloto. Wali owuliddeko akompleyini nga teyatuusiza kino, yabulankanyizza kino, yabulankanyizza kino. Kuzze pointi ze nnali suubidde. Yabulankanyizza kino, yabulankanyizza kiri, yabulankanyizza kiri, oba yakutte mu bululu naye nga gwe pointi z'oli mukuwa.
za Nambozi bwaluddewo bobo yagala okujjawo mu 7 nawe soko jewo Nambozi boli shuwa ndi mu 7 bomuyire eri Nambozi na yagwayo waba kutezo obukodyo ennyanja etabangu sinegwa sula yebibyo mazzi omulaba asigazza Umulabe mpichiza sigaza goli kuzizo sulayo mazi. Eriato liweuke, eriato liweuke. Kale lwachi nebampuga. Tebali mweyo listi. Kumanga nabo baludeyo. Lwachi nabo tebali mweyo listi. Lwachi Nambozi yali mweyo listi. Lwachi ono yali mweyo listi. Ona bali mu deep block. Abe kutula kabinja kali akaba gezigezi. Lwachi bali mweyo listi. Muve ku bubinja binja mu abantu be butambala. Muve ku bantu abenonyeze ebyabwe. Mu abantu be mukono. Muve ku bantu abenonyeze ebyabwe. Kubanga waliroozi santi obutambi bwe bumu. Bwali genze ne mubalalira abaluddeyo lwaki buli mubana. Lwaki bwetololera mubano bokka. Nga n'abayimiridde mu makamera. Okugamba nti fabe butambala otufuze bye nze sibamanyi ndiwe butambala sibamanyi sijecho kibalimba sibamanyi muli baana baani kumanze buli ogamba nti ndiwe butambala nsoka kubuzo vawani mba nkumanyi nunga nti mve wa mzei guni nti kitaawe ye yali ani yali mwana wa gundi wa kumeka ne mmanya nti goli we butambala mubabuza babajika baba jeyo mubibuga Mubusa be mukono nti abo bomu bamanyi baba ise namwe mwabala bakuolu ababalwania ne mwewunda banange omuntu bambi sina wa muno nnyo naye bambi atulwanirira kule jembi bawa muli maana bani nayogera atyo nti gwe tukoye w'ebisanje bisatu nga tajjanga kokuogera Museveni agende wamulabawa okwekalaka se butambalanga kuina kuba muwanga kivumbi okutabanga yunga kwa Museveni nga nokwa saba sadde okabiri mwende waffe butambala te kwatuka muli bagwiba ddalu wamma mama Betty Nambozi wamma muwanga kivumbi kojja fitwate gedde bantu baina kibatugamba njagala kusaba speaker nti awulire emirembe ekimufuula speaker fe babaka be aba parliament buli parliament lwetula amanyi gewege yongera era mu mateeka yeye yali baddatu asingana okubanga ayagala fetuletenge biteso bingi kakati ku kino sagala na kugenda mu nsala woye oba kituufu ogenda maaso n'okuteesa ku musango nga gwawuliddwako mu kkooti oba nedda kyenjagala ogamba nti weyasi okusalawo okwo tekwalijjidde mu bbaluwa ensonga eno yali girese nejja mu palamenti ng'amateeka gaffe bwe galagira ne wabaawo bammemba ne baleeta ensonga nti ye speaker ensonga eno gye tuteesa kubanga ye speaker kisuubirwa nti talina kyamanyi kati kyagamba kkooti bwe yasaze omusango yamuwandiikidde nti twasaze n'omusango tokuteesaako yakitegedde atya mu mateeka speaker aba talina kyamanyi okutuusa nga kimaze obuwulirwa kubanga nze ne gye baasalira omusango bamwe mwalabako ani yayimirira mu kaguli era ogwana ne bamuwozesa saliwulira nakwe na bino byempulira mpulira byangu so ebyo ebyembu sipiika yali tuyambye ensonga eno nejja mu palamenti kakati ne wabaawo ababaka ba palamenti ne baleeta ekiteeso nti ensonga eno tuleeta ekiteeso teteesebwako kubanga kkooti yagimaliriza then nabali abagamba nedda eteesebweko nabo ne baleeta ensonga zaabwe kati awo sipiika n'atula mu buyinza bwa ofiisi bw'entebe ye n'asalawo n'agamba nange nzikirizuganyiza n'abagamba tekola ki teteesebwako yawedde nekigenda nawali ku hansard awo we byali wedde obulungi naye buli wogezaako okulemesa ekintu kino okujja mu ddiiro omuntu abuuza nti kyaki lwaki kubanga mbadde ŋŋamba nabo bennyini bano kibagasa okujja bakikubewo mu ddiiro wali era banabo bakimalirize kigende ne ku hansard nti baakiwangula n'abaana abalijja mirembe bagambye nti ensonga eno yaggwa bulungi mu kkooti yaliyo ne mu palamenti neggwa era ababaka
Aguna, awatari kwa salamu, neba kiliza, utipoti wa msangu ya lia visaze, ngatene pie saze, mbibia mazima, kugende mazo. Because wanuwali wende, nze nganze, na kafune njinyo nyolabili, wali waba namateka abagama, tineda, ebintu wadde bibadde mukoti, bino, ebili mparlamenti, yandia uloku bili mukoti. Ni waba namateka abagama, tineda neda, ngawe bia wende mukoti bia wende. Kati ya speaker watu, lila wali mutewe ye, na ulidize njuji zombi, na yoka asala mungu. Ni wakusali langa umu ofisi ye, atulete la okukeme wa, tugende tumuanu kule, ataga amenti no, kubanga baganda fetuga amatise mkulu wa kusose tibi inti habana varelo. Omuntu omukulu amalo kukola kwa musango, omugamba kuna adani kukwe kukola mbabana varelo tebati ya bachi. Bakulu.